ensonga za Sam Mugumya zikutte wansi ne waggulu era waliwo amawulire agafulumye nga gano galumiriza nti Sam Mugumya alabika yafa. In fact nga bo bakakasa nti yafa newankubadde nga bagamba nti tegali confirmed naye nga bagamba nti yafa oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa okw'amaanyi. Kati ebyo nga bikyali awo, omuyiggo mu kunoonya Sam Mugumya gwatandise dda era aba Uganda Law Society bano nga beegasse wamu n'aba PFF batandise dda omuyiggo gw'okunoonya oluvannyuma lwa maama wa Sam Mugumya okuwandiikira Uganda Law Society, omukyala bamuyita Katungwesi. Yawandiikidde akakiiko ka Uganda Law Society era yawandiikidde President waako Isaac Ssemakadde nga ayita mu deputy we Anthony Asimwe ku nsonga za mutabani we yabula. Bwe batyo nabo okumukyalirako ne basalawo batandikirewo omuyiggo. Naye amawulire mu kuyita nti Sam Mugumya alabika yafa ne wabeerawo banyi kugamba agamawulire gava mu sources za njawulo. Amawulire ag'okunoonya Sam Mugumya, omuyiggo gwa Sam Mugumya Daily Monitor yagafulumizza kubanga olupapula lwatandise dda ate online kweruli. Akati waliwo amawulire amalala era online agafulumizza nti Sam Mugumya alabika yakola ki, yafa. Kubanga wano Uganda muganda wange wali emukati bakola ki, tewabula muliro. Kakati bano newankubadde nga bagamba nti tewannaba kubaawo kukakasa kw'amaanyi ku nsonga eyo, abantu oba kati abamu ku bawagizi ba regimu ne batandikirawo okuwakana. Nange ne neewuunya nti lwaki ate mwe muwakana, kubanga Sam Mugumya tubadde tumunoonya ebbanga lyonna nga temunyega. Akatambi kamaze kufuluma nga Sam Mugumya yakubwa bubi nnyo mu ngeri omuntu gy'atasaanye na kukomentingako. Ne bw'oba owagira nnyo regimu nga tosaanye kukomentinga waawe osirika busirisi n'okwateka omutwe n'ogamba tuli batemu bannange, tuli basitaani abaddala, oba okitegeera. Naye nti weewuunye era mulimu besinza gaba ti bannayuganda nga bakomentinga nti omuwandiisi wa article eno alina okwetondera UPDF ate nga alina okusasula ssente ng'asasula poliisi ne UPDF olw'okufulumya amawulire ag'enjanjwe okupublishinga wrong information ti Sam Mugumya yafa. Naye ate nga sinaba kugenda eri mu bya ku muyiggo, ndowooza tusookere ku sayidi eno etugamba nti Sam Mugumya alabika yafa. Kubanga Uganda munnange, Uganda katenge n'ekintu ekyo tubadde nga tujja tukyogerako nti omuntu ayinza okufiira mu mikono gy'abantu bano, kubanga kati wookwatira omusajja nga okwageya ayina ebirwadde bino gana n'omukuba. Wookwatira katugeze omukyala nga Babi Kyagulanyi n'omwambula n'engoye n'okuba n'okasuka ku tiles. Kakati ate obutambi ne bufuluma obwabwe bwe batulugunyiza. Juzi nakuwa omukyala gwe baasala, omuntu gwe baagira omukono kumpi basaleko engalo. Akatambi mwakalaba nakabawa wano ku Uganda atalaagi. Kati omuntu bw'atuukira okukola ekintu ekyo, definitely kati waliwo abatasobola kubeera nga bagumiikiriza obulumi obwo, era bangi bafiiriddeyo, abo tetuddamu kubalaba. Era okulwawo kwa Mugumya okubeera nga tumanya ebimukwatako, nsuubira okuba nga kuvudde ku ekyo. Tibaamukuba bubi nnyo nga tebasobola kumulaga oba kumuyita mu kkooti oba kukola kutya. Kakati bo bwe balaba nga atandise okubeera ndowooza ng'akwatirira ebiggo bw'ati biki okweyambako support mu kutambula, bo balaba nga kati azze engulu tubale tumanye afudde. Muwanga Kivumbi gye buvuddeko yayogera n'agamba nti bo bennyini abaamutulugunya baali bamanyi afudde, era n'atuga nti baamukuba oguntu wano omutwe. Nejjukira ati amawulire gasooka kufuluma, bannaffe ne batugamba nti AI simanyi lwaki banguwoko, simanyi
wana Uganda oba ekigambo bwe kijja lwaki abantu banguwa nnyo okukikozesa AI bw'ombuuza AI manyi ogikozesa obuuza kimu AI bwe bagamba nti n'obujulizi obwabeesigye nabo AI nti ate nedda obwo butuufu mwe bannannyini AI ate mwe muwakana mwe mwogera AI mwe mulukumpuka ne AI buli kimu AI naye nga Muwanga Kivumbi yaga baamukuba wano kitegeeza nti information yali emaze okufuluma nti baamukuba wano kati omwana ne bw'aba yakozesa ekifaananyi kya Muwanga Kivumbi n'akiteeka mu AI n'alaga nti akubiddwa wano kitegeeza nti kyali kituufu ate era still kubanga information eva mu bo bennyini era y'ensonga kijuzi nakuwa akatambi wano nga bagamba nti Lumbuye information gyawa ntuufu naye twayogera kumanya sources kimwagijja naye nga information gyawa entuufu gye bakaayanira gye baagala okuzibira ne gye batalina nsonyi kuvaayo kujja kwogera mu parliament information gyawe bakukutta abantu kutulugunya abantu poliisi abantu goonya kutungula abantu maaso kukola kutya information entuufu gyawa weewuunye era ebaleeta mu parliament okubeera nga baagala nnyo okumufuna kubanga information eyo kati notunulira ensujju z'emitwe naye source etugamba era nga yeegamba nti ejijja mu nsonda eza UPDF ezitayagala kubeera nga zaasanguzibwa publicly era nga bwe tubadde tujja tumanye ebintu ebirala byonna bano bagamba nti Sam Mugumya yafa nga bwe nkugambye nti munnange wano Uganda tebakugamba kintu n'oddaawo n'ogamba nti tekisoboka togamba nti tekisoboka kubanga bwe bakugamba nti Muwanga Kivumbi yaliwa mu kukoomera kubanga yali Elias Nalukoola yatugamba nti ekibalwisaayo mu Tocha Chambers okuba tetutumanyi baba bali abakubakuba nnyo kati nga balinda mbu ebibundu bikole kibiwone oba n'obulumi bukole kibigwewo babaleete mu kkooti kugamba mbu tewali bujulizi bulaga nti baamukuba okitegeera kakati ate n'ensonga endala gy'onjagala weegendereze ennyo ku nsonga z'okutulugunya abantu n'ensonga eno ya Sam Mugumya lwaki nze nsobola okubeera omweraliikirivu Museveni kwe kuvaayo n'akola statement nga sinaba kubeera nga nkunnyonnyola akawunvu n'akagga ku mawulire agalaga nti Sam Mugumya mufu naye njagala onootinga statement ya Museveni ku by'okutulugunya abantu Museveni akyogerako ki ku ky'okutulugunya abantu okitegeera Museveni mu statement gye yawandiise nga respondinga ku Andrew Mwenda's claims nti waliwo omu ku ba informers ba General Museveni nti waliwo fraudster afera kakati Museveni n'agamba nti waliwo elements mu security organs eza gavumenti abagufudde omugano okutulugunya abantu naye nga gavumenti ye tekikola ki tekiwagira Museveni okukola statement eyo n'ayongerezako n'agamba nti nga annyonnyola Tocha okutulugunya abantu ng'agamba nti n'okutta abantu yayogedde ku extrajudicial killings mu ggwanga Uganda kitegeeza mweziri nti waliwo abantu be battanga tebaba wadde mukisa kwewozaako naye ate jjukira nti Minister former owa Internal Affairs Kahindo Tafiire bwe yali akwasa office Ephraim Kamuntu yagamba nti yali amugamba nti alwanyise nnyo extrajudicial killings tewali kaabe muhoozi yennyini atera okubuukira buli kantu ke boogedde teyanyega yasirika nga boogedde kubanga ono yayitawo ti yali badde agamba kale Tocha n'akomaawo naye yagamba nti extrajudicial killings abantu abattibwa nga amateeka oba kooti teri amanyi naye ne bakuwamba nga banakuwamba ne bakutwala ne bakuttira eyo nga elements ezo mweziri era abakozesa elements ezo be baani bwe kibanga muhoozi alina basement wansi
era nga okutta akyewaaniramu nnyo nnyo okutta akyewaaniramu nnyo era kimuli wano nnyo bimu ku bintu byalowooza nga yakazuukuka oba ne byaloota ate era ne taata we mu kunnakyalinga omwana we ekintu ekyo yakimusigamu ekyokutta ye kennyini yakyogera nti ono namuzaala ne mutuuma n'erinnya nti alina okwavenjinga my death. Mujjukira bulungi nnyo bino biva mu bbo tibiri bukuwaayira nti Uganda talaaga obufumbo kati obijja wano. Tutunuulira twanalizing okutusinzira ku biki ebiriwo. Okitegeera kati Museveni okuvaayo okwegaana ekintu kino kubanga kati bwe kiba kijja kutokya kukutta kukukola kutya ensi yonna eba ekitunuulidde emisango egyo kitegeeza nti bakuvuba oba kyonna ekibaawo kitegeeza Museveni alina okubyegaanirawo awo n'omwana omwegaana Museveni tasobola kugenda mu misango egyo na mutabani we newankubadde ye bwatyo bwe yamuka era n'omwana ajja kujja ntaata ye yaŋŋamba byakuza ŋŋamba naye abyegaana kati lwaki nkugamba ekintu kino twagala okulireetinga ku mawulire gano agamba ti Sam Gumya yafa Kayindo tafiire ng'ayogera ku extrajudicial killings. Museveni kennyini azze n'ayogera ku extrajudicial killings. Azze n'akyogera Museveni ng'akyegaana agamba ffe era ng'agamba nti newankubadde waliwo wrong elements naye eyo ebyo biri contrary to ideals eza oba ebigendererwa ebya National Resistance Army NRA bibalwanirira mu liberating mu kununula eggwanga liberation struggle bubiri against bo tebakola naye jjukira nabo bennyini ate bwako bujulizi nti battanga abantu okusobola okugula obuganzi kwegamba kiri kijja kibatambulira ku kikolimo bonga bbo kinsonga kyokugamba nti abo bonna baali boogedde ku genocide Uganda enyinjogera mu genocide era abamu bagamba nti Museveni okuta obuyinza waakiri ayokya eggwanga n'alimalawo. Abamu abantu bagamba nti okuta obuyinza waakiri ayokya eggwanga n'alimalawo. Bino byonna alimbalimba bw'ati. Naye kati ku nsonga eno ye kennyini akonfaminga nti waliwo extrajudicial killings, waliwo buli kimu nga bwe babyogera okutulugunya n'okukola buli kimu abantu. Oba okitegeera ababadde mu Torture Chambers bakunnyonnyola ebibaayo. Kakati ensonga eno ya Museveni okuvaayo ne yeegaana ekintu kino. Era nga ye kennyini agamba nti betujja bayabadde ayogeraga coming back to torture kati nga amaze okwogera amaze okukakasa waliyo extrajudicial killings n'agamba nti coming back to torture Museveni yagambye let alone maiming n'agamba these are immoral. Ebyo byonna agamba nti nno si bikolwa bya buntu, counter revolutionary, not strategic and not necessary for we the freedom fighters. Boba freedom fighters naye bannange ekigambo freedom fighting nakyo kibonyebonye n'ensi eno. Kakati nabano bakiyita ba freedom fighters naye ku freedom kwe bali freedom ebaawo ng'okkiriziganya nti babeere mu ntebe naye bw'ogamba kyandi Kyagulanyi nalabye wano omuvubuka omu ku abo be baawamba ng'agamba nti okwogera ku Kyagulanyi oba obanga ayogedde ki. Kakati era ng'ayongerezako nti mu myaka 56 mu gy'abadde gy'amaze ng'alwana n'agamba nti ye tatulugunyangako talagirangako muntu yenna yina kutulugunya opponent. Kitegeeza nti akyejjamu akimanyi ekijja kubanga akimanyi waliwo bukakafu abantu abafudde abatulugunyiza obukakafu olide weebuli bumala okubaluma bonna kati agezaako kubyejjamu nti nze sibiriimu bannange sibiriimu naye nga takugambye kubanga buli yagamba nga bwe mbamwe bukakafu mu buliri
takugambye tebiriiwo akakasizza weebiri kituufu weebiri naye nze sibiriimu siragiranko muntu yenna kubanga tavangayo kukomentinga kugamba nti nno muhoozi lwaki otulugunya abantu lwaki otta abantu lwaki okola bwoti kubanga olwedde obujulizi bwe buli ye kenyini yeewaako obujulizi bwe yatta mu kalulu n'ebirala ate ne Museveni kenyini n'awagira information n'eriikinga bye binoonyesa lumbuye kubanga n'ayogera ku Muwanga Kivumi nga mulabula bagenda kutta abantu bamale bakusibeko yabyogera byonna ebyo n'ayogera ebintu ebirala bingi nnyo yalabula Jakana Nadduli nti gwe tebagenda kukuba masasi wabula bwetaba accident bagenda kukola bwe bati era nebikola ki ne bibaawo kakati ebintu ebyo byonna bye babitunuulira bwe badde eri ne babitunuulira information bba tebaluma ne batuuka okutugamba tutumwagala oyo lwaki ebyama bya gavumenti abikola ki abyasa kakati obujulizi bwe buli nti tebuliiko nfuufu era Museveni kati alina kubyegaana bwegaanyi ng'agamba nti munnange Museveni ye ng'agamba nti NRA eyafuuka Uganda People's Defence Forces nti bano babadde nga badifeating oba bawangula abalabe baabwe nga tebabatulugunyizza era n'alabula security personnel yenna n'agamba should not commit abuses while enforcing the law. Kakati awo just mpitiddewo buyitizi kwegamba nga nzira eri ku Sam Mugumya n'amawulire agalaga nti ayinza okuba zembuyaga ezikola ki zembuyaga ezikunta era nga gano newankubadde nga tetunnaba kubeera nga tufunawo information yonna kwegamba okuva eri Uganda People's Defence Forces tetunnaba kubeera nga tufunawo information yonna okuva eri kwegamba ebitongole byonna byoyinza okugamba nti kakati bino biyinza okuvaamu information gyetuyinza okutwala nti entuufu naye kati basobola okuvaamu information entuufu Uganda Police Force ogisuubira okuvaamu information entuufu Ministry of Defence ogisuubira okuvaamu information entuufu Ministry of Defence and Veteran Affairs tebasobola olw'ensonga nti bo beegaana bwegaanyi kubanga already ne Attorney General nti n'abo bonna abaabulawo yayongedde okubeera ng'akakasa nti abo tetubamanyi DPP yagenda tetubamanyi abo tetubamanyi ffe wano tetubalabanga nako tetubiwuliranga nako ebyabo abaabuzibwawo abaki basupporters baki tetubamanyi baliwo okwegaana bwegaani timubyegaane naye waliwo ate gwe biruma nga bimuluma kyentegeeza nga bimukwata butereevu kubanga ye already yeewaddeko obujulizi ekirungi teyeewakana naye nga amawulire go galaga nti Sam Mugumya oluvannyuma okuva mu UPDF mbu ensonda ezitali nti yabadde publication waliwo babayita baani yabaakubya amawulire ago babayita baani Witness Uganda mawulire online babadde bawa amawulire ago nga bagamba nti Sam Mugumya okusinziira bo ku nsonda ze bafuna okuva mu UPDF nti alabika yafa naye nkugenda nti tewanabaawo kukonfaminga nabo balinze nti tukonfaminga ati bitandika bwe bityo naye mu kumukuba nnyo bw'atyo ne batatuka okubeera ng'atambulira ku miggo nti baamukuba nnyo era nga bo bagamba nti ono zembuyaga ezikola ki ezikunta naye bwe tuddayo eno ku search eya Mugumya maama we ye agamba nti ebbanga lyonna abadde nga anoonya mutabani we era nga
okuva nga August 3 ebbaluwa yagiwandiise nga August 3 n'agiteeka eri aba Uganda Law Society nga akyolekeza president waakyo Isaka Ssemakadde ng'ayita mu deputy Anthony Asiimwe nga requesting ekitongole kino kiyambeko mu kubeera nga banoonya mutabani we era ng'agamba nti mutabani we Mugumya baamuwamba August 26 wali Embarara okuva ku lunaku olutaddangamu kumulaba paka lwe yalabye ate akatambi n'ebifaananyi nga astrugglinga okubeera ng'ayimirira n'afuna essuubi nti oba oli awo akyali mulamu ebbaluwa bwetyo bwekola kibwegamba kakati yagamba nti yaripootinga ku poliisi keesi yagitwala ku poliisi naye teyafunawo buyambi bwonna era nga bwe kiba teyafunawo buyambi bwonna n'okutuusa kati era nga taddangamu kuwuliza mutabani we kati n'asaba aba Uganda Law Society bamuyambeko kakati amawulire aga Daily Monitor gagamba nti Uganda Law Society batandise dda omulimu ogukubeera process y'okubeera nga balwana okulaba nga bazuula Mugumya ali luddawa naye kati awo neebuuliza neŋŋamba nti ddala Museveni yeegaana naye Museveni waali awo tamanyi Mugumya gy'ali nti kati ye Museveni waali awo nti abantu bonna basajja be bonna bali anirule baganye omubuulira Mugumya gy'ali baganye kubanga nkyemba ngenda okukola mba ngenda kukwata high command ya UPDF mbagambe ngenda kubayowa ngenda bajja mu position za misinga sifuna Mugumya wange togamba ayinza okumubula nga nti mwenna mugenda kudda mu kyalo teri kubawa busiimu bwammwe teri kola kisinga sifa naye kati ali wathe kikikulaga nti kati bano abantu Mugumya yaani toyogera nakwo ekyo eko kantu katono nnyo nga bw'onoogamba nti olabye akawuka kakatambulira ku ssowaani yo kamunyeera n'okasindika eri oba ku mmeeza kw'otudde kati nga wano n'enkasindika eri tekayinza na kujja ku mbeera nti oba nja kuwulira ennaku nneme kunywa caayi oba nneme kulya mmere olw'okuba akawuka nakasindisa eri okitegeera titalina ngeri gy'ayinza kulemwamu kubanga singa abadde muntu ng'oba abadde avumye Museveni omuntu ng'oba abadde ayambadde akakofiira ka Nuupu nga bamwagala bayinza obutamufuna ekibuuzo bayinza obutamunoonya ne bamufuna gy'ali naye ng'omuntu ali mu saakoozi zaabwe n'ababula kati bw'aba ababuze mu saakoozi zaabwe kitegeeza ki ekyo naawe kennyini okiraba ne bw'oba musiru otya era osobola okugamba Uganda tulaga at least kale sikkiririza mu by'oyogera naye this time you are right nti ayinza okubabula kati yensonga lwaki kiraba nti ye Museveni tasobola kwejja mu nsonga ezo ne bw'anaagezako ku-exoneratinga himself ti sibimanyi abimanyi kubanga bw'aba Amini nga bwe nabagamba nti just okuba abatanzania okukuba Masaka bagiyiwe ku ttaka ekibuga yagaana agamba I cannot go beyond this bagenda kulona ebizimbe by'abantu kaŋŋende bw'aba nga Amini yasobola okwogera ekyo ataasoma omusiru omuki gwe bayita biki Museveni gwavumye buli kimu kale Museveni kyogaba tasobola kugamba nti nedda Uganda tiyinza kutuuka kukubonaabona kutuuka wano nedda nga bwenkyaliwa kanjiteke emikono emituufu mu butuufu tu streamlining buli kimu tetwagala bino kubaawo kubanga omwana we yennyini amaze okulaga nti ye kennyini yakulembera mu ttokya ne Museveni kennyini n'atuuka n'okuba nti nno bwe baakuba Kyagulanyi mu Arua mujjukira bulungi nyine yasindika omu okumuttirayo ye kennyini yavaamu n'akola sifi n'agamba nti baabakuba bulungi mujjukira ebintu ebyo kakati embeera eyo Mukama Katonda kakati bano bali mu kunoonya mbu era bagezako okwengeginga relevant authorities era bakozesa means zonna okukakasa nti munnange Sam Mugumya addamu okuregaininga freedom ye katubasabire naye nga
obubonero nga bwe nkugambye nti bwe tuba kati twagala okuba ebituli mu mawulire agaba Witness Uganda nti bawandiise ebintu ebifu nti Sam Bugumya balina information nti yafa nga twagala okukikubamu ebintu tusooka kwebuuza bibuuzo nti lwaki baafulumiza akatambi ako. Ekyo kimu. Ekyokubiri, lwaki Museveni abyegaana? Kubanga akatambi bwe bakafulumiza gw'olinawo ko assurance nti omuntu ebamufulumya akatambi tafa. Ye lwaki tebamuleeta kati? Ani atya okuswala? Naye weewuunye singa bateeta Sam Bugumya lwaleero mu kkooti, bano abasajja kwegamba era bajja kumuggulako emisango era omulamuzi bamuteeke ku rimanda mbu batandike okugiwoza. Uganda yaffe eno Mukama Katonda.